kulabika nti balambika abantu baffe bulungi ate ne basobola okuba nti tufuna ba candidates ku level zonna. Local government tufunye ba mayors, tufunye ba councillors mu bitundu ebisinga obungi, era bwe tusaba bannayuganda babeesige olwa institution mwe bava, mubeesige kubanga Democratic Party rikodi yayo mugimanyi. Ffe ekituleeta mu bukulembeze kuweereza, tetuze kulabisa, tetuze kwerabisa, tetuze kunoonya byanfuna, kubanga tulina omutima omugagga nga principles zaffe bwe zigamba ne values zetuyimirirako ng'ekibiina. Olwekyo tubasaba nti abantu ba DP wonna we bali beesige, kubanga ng'eggwanga twetaaga abakulembeze ab'embala abanaasobola okuyimirira ku nsonga ezo eziruma bannayuganda. Tuteekateeka okugenda mu kulonda, abantu boogera ku peaceful transition n'ebifaananako bwe bityo. Bino byonna weetaaga abakulembeze ab'embala abalumirira eggwanga, abalengera ewala. Ebyokulonda nga tulowooza nti obukulembeze kikolwa kya kinyumu, nsaba bannayuganda mubiveeko, era kyokutula nga tusaba ebitongole ebikuumaddembe nti muleke abantu bannyonnyole, kiyambe abantu okusalawo nga basinzidde ku nsonga ez'omuzinzi abeesimbyewo ze babannyonnyola, era tusobozesa okufuna abakulembeze abalungi. Nennyamira nnyo era kyensaba nti ku mulundi guno nsaba nga tusalawo ani mukulembeze tukitunuulire. Teri atakimanyi nti mu Odoki's report twasaba oba bannayuganda baasaba enfuga oba enkola eya federal system, gye tulowooza nti enkola eno esobola okuddamu ebibuuzo ebisinga obungi ebiri mu bukulembeze, esobola okuyamba okendeeza obuli bw'enguzi, esobola okukendeeza okuggyawo okunyigiriza obulyake n'obukenuzi mu ggwanga lyaffe. Naye kineewuunyisa nti tulonze abaka ba paalamenti nga n'abaffe mwe bali ab'opposition ebbanga lyonna, kirabanga yaleeta wadde a private members bill ku nsonga eno eya federo. Buli kadde mpulira ow'ekitiibwa Katikkiro omukadde waffe nga bambi yayogerera ensonga eno, kyokka nga tulina abaka ba paalamenti kale abava mu kitundu kino ekya Buganda abakimanyire ddala nti Buganda as an institution stakeholder mu kitundu kino yettanira enfuga eya federo. Ne mu bye boogera kati mutunule mu nkuŋŋaana zaabwe kababeere abesimbye kuba president teri akyogerako, naye nga bakimanyi bulungi nti ensonga eno nkulu nnyo, bannayuganda bagisaba, tuteekwa okugisoosowaza okulabika nti tugifuna okulongoosa ensonga y'obuweereza n'obukulembeze mu ggwanga lyaffe. Era wano wensabira nti baganda baffe bano abali mu paalamenti batubuulire ani yabagaana okwogera ku nsonga ya federo, bagirekere Katikkiro yekka. Bwe baba tibagimanyi, nsaba ow'ekitiibwa Katikkiro nga mpita wano wateekewo enteekateeka ey'okusomesa abaka ba paalamenti, naddala kati bano ab'eggwanyiza okugenda ku paalamenti, mu bimu bye baba bateeka ku lukangaga lw'ebyo basuubiza bannayuganda ebeere emu ku zo. Ngitwala nti nsonga nkulu nnyo, naye kyewuunyisa nti baganda baffe ne bannyinaze tulabyeyo abalinnya ku mmeeza, tulabyeyo abookya ebipiira, tulabyeyo abakangula ku maloboozi, naye ng'eno ensonga mu kamwa kaabwe teriimu. Twasemba okugiwulira mu biseera eby'abakadde baffe ba Kawanga, ba John Kenny, ba Mukulumaawo, ba Zakale Olumu, naye kati ba Damiano Lubega. Naye kati twewuunya lwaki ab'omulembe guno ab'oludda oluvuganya n'abali mu gavumenti nga mu bitundu ebyasaba federo gye muva, ani yabagaana okwogera ku nsonga ya federo? Mugirekere ow'ekitiibwa Katikkiro yekka. Ekigambo ekyo nsaba abalonzi abajja okusaba obululu eyo yonna mukibabuuze, lwaki ensonga ya federo teri ku ebyo bye boogera oba mu nteekateeka zaabwe, okuviira ddala kwabo abasaba wa pulezidenti nga n'abamu baana ba Buganda, naye nga bawulira ddala ow'ekitiibwa Katikkiro ensonga eno agisimbyeko nnyo essira. Olwekyo mbasaba abesimbyewo, bwe muba ensonga eno temugimanyi, munoonye abakugu, mumanye ebyafaayo n'ebirungi ebigirimu, kubanga mmanyi Buganda tesobola kutwagaliza kibi. Owekitiibwa Katikkiro tasobola kutwagaliza kibi, ensonga eno ebeere emu ne mujjukiza abali mu buyinza. Omuganda aga nti amawulu galiwo muki mujjukiza. N'olwekyo
neewuunya nti emyaka n'emyaka abantu abamu nga baddeyo emyaka ebisanja ebisukka mu kimu ne balinnya ku mmeeza tuddeyo abaleeta biiru ez'omwenge naki naye ngaensonga ya federal mutaleseyo private members bill. Ekyo njagadde nkisabe abeeteekateeka kati ogenda mu parliament omuli abaffe aba democratic party n'ab'ebibiina ebirala nti federal system yenkola yokka ejja okuddamu n'okugonjoola ebizibu by'obukulembeze mu Uganda.